Hey, olugendo lwali lulungi nnyo olw'e South Africa. Natambula bulungi nentuuka bulungi nenyanirizibwa nga bwe mwandaba nga tewali mutawaana gwonna. Eh, naye nga ensonga enkulu eyali entute South Africa kwali kukwata luyimba, waliwo oluyimba lwetwayimba ne mutabani wange Junior, nga yeyali ensonga enkulu eyali entuteyo. Nga waliwo akayimba ke nayimba naye, manyi yatandika okuyimba naye nali simwekakasa nti ayinza okusobola okuyimba, nengezaako nempandiika akayimba nemugamba tukayimbe ffenna, naye akayimba ako kankakasiza nti ayinza ajja kusobola okuyimba, kubanga yasobodde bulungi okukayimba, bwe biba bigezo yabiyise. Kale bwe yaŋŋamba nti akayimba ako tukakwatire South Africa olw'ekigendererwa nti ayagala vidiyo ennungi, ate ffenna era kyetwagala, netugamba katukwate ebifaananyi by'omwaka tugende South Africa. Era vidiyo twagikutte, twagimaliriza bulungi nnyo, mu bbanga ttono ejja kubanga egenda kufuluma. Mpozi ekyemmotoka, omwana oyo alabika ndowooza bino byembadde nvuga bodaboda bibadde bimunyiiza nga bimuluma, ye n'atamanya nti bodaboda kwegamba bye bimu ku bintu ebinyumira mu bulamu bwange. Nze nyumirwa nnyo obulamu bwa piki, kati ate ye ndowooza ng'akiraba si kirungi, ndowooza mu sayidi ye n'awulira nga kimuluma, n'asalawo ndowooza naga nti muzeeyi ono okumumala akajanja kamuwa emmotoka, nampa emmotoka zabadde bbiri, nangamba londako, nenondako eyo gye nalonze, nensiima era kyampadde essanyu lingi nnyo okubeera ng'omwana yakirowoozezzaako. Abaana bangi tebafa nnyo ku bazadde baabwe era tebabalowoozaako olw'ensonga ye aba afa ku famire ye. Omanyi omwana bw'amala okukula naye abeera ne famire, kakati famire taddayo kujjukira muzadde. Naye nze nasiimye kubanga omwana yandowoozezzaako. Mpozzi ku kya bodaboda kyombuuzizza, bodaboda kintu ekisinga okwenyumira era teweekanga nga yadde ndi akayimba ako ketwayimbye ne Junior katambula bwe kati mubufunzefunze, ka okusinga ennyo kakwata ku mbeera eriwo kati, nti kati bw'otunuulira omulembe gwe tulimu kati mukwewunyisa ebigulimu, ebikolwa, abaana engeri gye beeyisaamu kati, embeera gy'abantu gye bambala, kwegamba ebintu byonna byolaba mu nsi biba byewunyisa bwewunyisa. Era kyenavudde nsalawo nengamba nti tuyimbe akayimba ako ketwatuumye guno mulembe ki, katambula bwe kati: muzina biki bino, muzina biki bino, omwana nyize nze katono kunzita, tetuganyi muzina naye amazina g'ebiseera byaffe ganyumanga, ng'osooka kugayiga ng'onogazina oba mutendeke nnyo, naye bye muzina musambagala, omwana ninnya akagere kakano kalungudde ya kwekatonda. Mpozi kino kankyogere nga n'okuggalawo nzigaddewo, mpozi ntwala okwebaza okusiima mutabani wange Junior Mukaaga olw'okubeera nti yandowoozezzaako nga taata we. Yasiimye okuzaalibwa, yasiimye bye namukolera, naye najjukira abaana bangi ne bwafuna ne bwaba alina nga talowoozaako ku muzadde we yadde, wabula ng'afa ku famire ye, kubanga abaana abalenzi bwe bamala okukula nabo baba ne famire, baba balowooza ku famire zaabwe zokka. Naye nebaza Junior kubeera nga nange taata we yandowoozezzaako. Ekyo kye bayita okuzaala, nti okuzaala tekwakusala, manyi kuzaala nakwo kusala, nozaala abaana nga teryali kuyamba, ng'omwana tasobola kukuyamba ne bwaba olwadde, bwoba olina akazibu kafaana katya, omwana tali kukwatira. Kivola nga nange navuddeyo engamba omwana ono kamukwatireko olwebyo byenzize ndaba omwana oyo akukolerako, nengamba kamukwatireko nange kwe kumuwa eno nanjagala tuyimbe aba era twaguddewo ekikoosi ky'okuyimba ababiri kyenkakasa obulungi nti bannayuganda bagenda kutulabako mu nnaku z'omwezi nga 12 erugogo era ku olwo lwe mwanjula mu butongole. Eruwogo mugenda kukola konsati? Lugogo waliyo kyebayita kyeyo konsati oba ndowooza buyebyo banamunansonyiwa eri bagiyita kyeyo banakyeyo kwegamba bagenda kugyetabamu nga bangi nnyo bazze basanyukireko wano balabe abantu baabwe nabo babalabe naye kibadde basalawo batya omulundi ogwo eteri nkola ya bulijjo buluno bonna bagenda okujja omulundi ogwo bayiikaawo erugogo kati ate nange kwolwo lwennyini njagala ndage eggwanga omwana wange naye mbasaba mumuwagire nga nze bwemumpagidde kubanga namaze omukondera mu sitampu nti ajja kuba muyimbi kuba namukakasiza kayimba kano ketwayimbye nange akayimba ako kali mu mbeera ya kadongo kamulras naye omwana yakayimbye obulungi nkakasa nti ajja kuyimba tajja kunswaza nangenda kumulaga kwolwo kubanga tugenda kuyimba naye kwolwo. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nze Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'oba ng'otuuse Ekitigoma mu tawuni ku siteegi, osobola okukuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN, obudde bwonna mbeerako.